Omwana omuwala Joseline Eke Sharon Mutyaba tumulabyeko ewasinga era nga azze okusisinkana abo be yeetaaga okusisinkana tugambe baganda be bannyina wamu ne bakitaabe. Mu bantu betusuubira Joseline okusisinkana mwe muli ne William ng'ogasseeko nnina ate ogatteko ne mwana muwala Priscilla ng'ono ssaawa ya leero tumanyi nti abaamuyita ssenga nga William abaamuyita mwannyina. Wano we nkugambira nti Joseline tannawona biwundu bya Douglas ate agenda kufuna ekiwundu ekirala nga munnange nga kya mwannyina William ate nga ye taata wa Chrissy. Tewali kigenda mukutula ng'ekyo kubanga waakiri nti yandibadde n'essuubi nti wadde Douglas amugobe naye nga kitaawe w'omwana gy'ali ate tamulinaako oluganda naye kubanga taata w'omwana ono amuliko oluganda guno gugenda kuba musumaali gwakubiri. Nze nkubuulire Joseline agenda kugwawo ajja kusiiriira naye abaffe njagala twebuuza ekibuuzo gwe olowooza Joseline ayina ensonga Joseline bw'anaasisinkana nnina nnina anaamukkiriza nga muganda we oba anaamugaana tujjukire nti nnina ne Maya baamukwana era Maya yali amubuuliddeko ku nsonga ya Joseline nga bwe yayagala boyfriend we ate era ne ku nsonga za Priscilla. Priscilla yali akimanyi nti baali bakompitinga ne mwana muwala Joseline. Essaawa ya leero abantu abo banakkiriziganya nti bw'okiba nga ne Silver agenda musisinkana ne Silver naye tusiubire kubanga Silver wamu ne William beemanyi ate ne Joseline bigwera wa olowooza bantu bano bagenda kukwatagana. Ekirala twebuuza ekibuuzo lwaki Joseline yagaana okutwala Douglas mu basengaabe abatuufu ki ekyamugaana. Tumuliddeko nga gamba kyosanga ekintu ekimbonyaabonya kubanga nduddewo okukola ki okufumbirako senga kankufumbireko naye nga all in all ki kye tuyigamu wano nti tuyige okumanyagana tukizeewo okumanyagana kubanga Joseline tumuddeko ng'agamba nti senga ate olumbe lwa leero lumbadde mmanyi tumanyagana ku lumbe ekitegeeza nti tuyitagayo ebiseera ebyokubanga tusisinkana nga si nnaku z'amaziga oba si nnaku za kunakuwala wabula nga nnaku za kumanyagana nga abaana n'abaana. Essaawa ya leero njagala tudde ku bakyala ba William. Essaawa ya leero omukyala Juliet 256 ne mwana muwala Samale buli omu ibadde surprise gyali okubanga bonna bali mbuto. Ate ebadde surprise nnyo eri mwana muwala Dina okubanga abantu bano bali mbuto za William. Era tuwiddeko Dina nga ababuuza nti Juli oli lubuto ate n'abuuza ne Samali naawe oli lubuto lwa William kino kikulaga ki nti bana bantu bonna essaawa ino yaliro beebuuza. Beewuunaganya naye ng'ate njagala tutunulire Samali ngeri gy'atunulire mu Juliet afaaki n'ensi. Already akabina akabinja kakoze ki kaweze kino kibadde surprise nnyo eri mwana muwala Dina bano bonna babadde bakimanyi Dina ali lubuto naye ate bo babadde babadde bakimanyi bulungi nti Dina ali lubuto walwa William naye ate Dina ebadde surprise nnyo gyali nti abadde tebamanyi lubuto ki nti embuto z'abaani. Ndene nja kwebaza omusawo nti ye akikubyewo nti bonna bakyala ba William ekiraga nti bana bakyala nti osanga bandyetegeddeeyo mu maaso bandibadde basika omuguwa nga bo okulwanagana okungi naye olw'okuba nti omusawo akyogedde bukyali ky'ekiseera bo bennyini beerowooze oba bakwatagana ne balaba eki ekyokuzzaako eri William sinakindi oba bakolaki bakwatagana nga bo ne balaba engeri gyebagenda okuzaamu abaana baabwe nga single mother. Tulabye Dina ti okubalira sembayo okuwuliriza musoko wa William yasalawo n'asalawo amwesonyiwe olw'ensonga nti olwedda abadde talina kiddako abaffe. Tukimanyi nti mwana mulenzi William essaawa yonna yonna agenda kufuuka ddooni naye mwe mulowooza nti William anaasobola okubeera ne bakyala bano bonna ye Joseline nga ye agenda kukkiriza aluwa ku bonna okubeera nga abeera mukamwannyina. Nze nno wano wenkugambira nti tukyalina olutalo olunene nnyo maaso eyo ku bantu bano Joseline Juliet amu ne Samali. Tujuke Samali omu kubawe nonyo ufumbo wa Joseline ngugaseko ne Juli bigwerawa naye nga
Atusabire William nti ofuka doni china muwe mirembe sosi kusika mugua nga wechidi esawa ya leno. Na yenga all in all katusubire nti nesamali ruta naruja mga wali agamba mune. Na yate wataru jide mnasara waje anwe dagari chitegeza nti ali ready okubela norubutolo era n'okuluzaala nga banne we bakoze. Ano yungendo okula vila akazanyo. Esawa ya leno mwana mwala Priscilla. Priscilla asazeo na agama atikasonywe chitawe. Nenje katuwe buze chivuzo. Priscilla basonye chitawe na tukanumwe tata. Uloza Priscilla teeta agakugira mukone tata. Nga ye. Echa mazimachiri nche kusonyi kwa kwangu na yoko ya vila kuzibu. Na yate ulusu woyoke ya numu mtuoyo ni musinka na one on one osobolo kuhiri inga mangu. Zengja agama ati Priscilla yeta agukusinka na kutata we nga ye omwana. Bogerezi ganye. Ne tata amubuze why this happened all wachalita munonya usanga naye aina reasons ezili hidden za tutamanyi esawa ya lero nga abadde azisirikiridde kubanga ebiseera bimu osinka n'omuntu oyo okyasobola okulaba ensonga eziddako era okyasobola okuhiringa naye bw'anaaba era asigadde nga tutamitinze tatawe one on one. Agenda sigala zechidi chidi nenga tusubira okulaba Priscilla omupya era tusubira okulaba Priscilla omusanyufu oli mwami gift gwabadde amisinga oba mwami Najibu gwabadde amisinga. Anyway nakugambye all thanks to Najibu nti abeeredde omukyala we mu mbeera zonna mu bulumi bwonna. Omwana omuwala ntuzeke wa Joseline. Ti Joseline esawa ya lero ti Judith asobode ye okumubu damia. Nga ye Judith wade ye omwana omuwala. Ntanaba kumanya ti Judith nti Juliet Judith mama we muto. Na yata at least amubere deo akasera akazi wabada amwe tagira. Nasobolo muwa echibega bigana kabira. Kunasobolo muwa nyumba mwaheba. Kanasobolo kuwo mwana we shelter. Njaga tuwebuze chilo. Tsinga bukera kumacha Joseline. Namanya nti Judith mama we oba nti Judith yomu kuba tata mama we anasobola okubeererawo Judith nga Judith bamugoba mu maka muno nga ye bwamubeereddewo ekiseera ebimu tuyinza okuloza nti Joseline yandibeererawo Judith ate n'amaliza nga teye atudisappointi nze ate ng'oyinza obutamunenya olw'ensonga eziriyinza okubeerawo mu biseera ebyo naye nga all in all Joseline katusuubire ayizeemu tikati ssaawa zino atunuulira eyali yeebegerako nga bamubeegera bubegezi. Yali akira ku makya n'alagira nga kati bamulagira bulagizi. Yali akira ku makya n'agamba nti mwami wange kati talina muntu gw'agamba nti mwami wange. Wano tufunewo nnyo ekyokuyiga. Let's respect our marriages. Ofumbo wafa tutwale nga kya makulu nnyo era nga kya buvunaanyizibwa nnyo. Tumme kuleka bufumbo wafe kubeera nga bubeerawo. Ebyama by'amaka gaffe tubikuume nga biri secret. Tesawaali obufumbo wa Joseline abuvudde bulwa bigambo. Singa yakuuma ekyama kino kya Chris, omwana yantuse kula nga Max nga tetumanyi nti mwana waani si wa Douglas. Twandi mwana yantuse kusoma nga tetumanyi nti mwana si wa Douglas. Kyandigeza okuvaayo nga mwana mu kulu era nga nesanyu baina ngo sanga bazina n'abaana abala naye olw'okuba nti omumwa gwamulemesa okutereera kati ate ekigenda okuddako atusubire Douglas anamusonyiwa naye nga Douglas kutumanyi ebizibu alina bingi nti essaawa ya leero ali mu biseera bintu bya mwanyina oba bya mukulu we Max. Ensonga za Max zino zaalabika nga ezigenda okuba ennyangu nti Max wanalaba kitaawe ajja kugenda bugenzi oba ajja kukoma ku ekyo tajja kudda mabega. Naye w'otunulira Max olwaleero nti Max waleero amenyese. Max olayira omuti amenyese omutima amenyese obulamu bwe bwonna n'atuuka n'okwegayirira nnyina n'amugamba maama nsonyiwa kale kambeerewo ng'omupakasi kale kambeerewo ng'omuntu gwe mutamanyi nga nkola bukozi munaye temunguba wano ekituufu kiri Max tebamugobye waka. Max ali very welcome kusinza nze wenda wa famire eno. Max ali very welcome mu maka ga mukulu Njawuzi naye all in all ayina okusooka okugenda n'agenda n'alaba bazadde n'alaba ewaabwe newankubadde wabiwadde era nja kudesidinga ne Max nti banange ewantu gye bakututta obukulu tosobola kweyabizaayo tosobola kubeera free nga w'obadde awantu w'okulidde nga w'obadde nga oli mbantu bano abakumanyidde abamanyidde embeera zo abamanyi empisa zo n'empisa z'omanyidde wano oba kaisha gy'omanyidde wano mbantu bobaddemu. Esawali Maxwell agenda kusinkana bintu bipya agenda kusinkana ebiro
abantu abenjawulo tumuddeko ngagama no gama nti muyabika muli mudduka n'ekiro bweyitalirwe de kulya bantu oyinza obutamunenya nti wantu jyota kulidde si kyangu genda tomanyi ebintu bye bulombolombo bwabwe tomanyi mbeera ziriyo naye nga tujja kusabira Maxi obuwanguzi obwerere naye nga eno ensonga nno nkulu nnyo ti olaba n'abewaka ebalese mu kiyongobero bana ese kyangu nawe kuleka muntu ogubadde omanyidde ti yes Maxwell abadde wa fujjo Maxwell abadde ayombaganya nnyo ne maama we naye ate abadde alina filo ejateka mwakati waabwe maka gaabwe ti abadde alina nakintu ekibeera mu makati gaabwe n'amanya nti oyo Max bwatyo twamumanyira nga bamumanyira ngira abo bamanyi nti muganda waabwe bwatyo waali talikyuka naye nga obulumi nabo bennyini bubasigadde tubalabyeko nga buli omu akaabira mu nsonda ye nga buli omu ebintu bimusobedde ddaaga asobeddwa wamu ne bannyina ne maama yennyini asobeddwa ne katusuubire nti Max wanaakomawo banaamwaniriza ate ne gy'agenze katumusabire mirembe myereere anyway mbagala nnyo mu abalabi bange mikwano gyange kwata n'abasubscribinga liking sharinga omukama akwanga.